yambita wa government ya kuyambita kwa government ojiyambi otia ensi ojiyambi otia kukanyiru wa munga kwenuna Uganda, you know abantu bangi abali monsiza abwe era opposition yebera uo kwebanga opposition yintufu ere nsebera itaka opposition ya Uganda ina opposition yinabadabi kwanga frani mwukwe ya naba antabali opposition yabatufu opposition yisapozo kutuwa na mkulembe sababu kwanga kontu inao balabi bagenda bichidonga bali makanzu asaja bambara ebiteteyi nibagenda ngabekwe kama state house bogera bya tebogera bintu bya abantu tebogera bana ibuganda bibita gaso zemba sabe chigamo chimu agane nsi ya munga tuna bakogera chiri chirala chona na kwanga ogena sagala ngoli mu na Uganda to walokuwa olagana mawanga ne madini sena tujwa mu gaso munsi ogambi akana okazaro bina katuma mu 7 uzara kawara ina nga katuma mu 7 so what. What is it? Mwana, abawala teba, buli mwana wa mugaso musatu mwana jana ichigendererwa. Mumwina bad mind yerowoza nti lwaki ogama nga mutuma yoweri kubanga yoweri owa mwaka lwate mwagala yoweri oshagede enale mu yoweri wate mwategera linya lya mu 7 temwategera kigambo yoweri enale mu yoweri obo yagala obato yagala iyo ekola ki. I'm going to go to the house. So we call a business and then we're going to get a blank on the other. So what? It's your name, Mikwan. Nakole Mikwan, to call him Mikwan of single polenter. Who call him Mikwan again of baggers of single polenter and food that you go to Wunga to go to Inaruto? Or longer silk was a whole city and mayor. Tell you for promotion. One who never comes along our week, beat up an old boot or longer watch or get up. Abakas about a common sent him on Buddha Guzaro Zaz. Zatari, Atari, Atari Mugumba. What in Nava and Baman? What is it? That is no sense. Abantu bangi abanoonya embuto bataddemu bilioni banoonya kuzaala ku mwana abala balinyenyonyi bagenda mu America kuzaala ku mwana golaba oto lwange olwogerako olaba olaba ng'ekizibu lwesitembeeya otali ku promotion otanemeredde nze nnyini lwera nze alwina lwaki olwogerako era lwaki olumbuuza nkuyiseeko nti jangu olukoleko interview maani mutama Samasama bya bichi lwaki lwoyogerako lwaki lwoyogerako emyaka ginafe abantu kaza bakoze ku ssente oba balina mu kasente tuzaala tulina ebigendererwa nga bwe ngaa nti njagala kuzaala mwana wange mutuume erinnya lye njagala ero lye mpulira ku mutima mu mirembe gyange owulira lye mpulira erimpa essanyu ne wendiulyako buwulizi kati weniita omwana owange kubanga baza njagala ngamba ekigambo kimu nti poza Museveni mukuwanire kwanga ino yayita mutanu bayiwa omusaayi bazadde baffe baafa oyo gwe twasigaza nga muzadde waffe gwetutunuulidde era akuteggwanga ne yatugema ntusobola okugula kakati ekintu ekinsanyusa mu nsi mu bulamu bwange bonna ipulezeni Museveni ne bwenyogera obwogezi kuli nnyo kakati sina kintu kyensobola kusasula Museveni sirina kintu kyensobola kuwa Museveni okulekaokumwagala katuma erinnya lye Mama waffe full figure. Kulonda kwagenze kutya? Okonda kwabadde kulungi era kino kiraze bana Uganda eje miwulenge. Nsabe njigambe kigambo kimu. Jigende giri mama yuni bave mu byobufuzi. Kubanga abanyankole balina olugero lugamba. Waleba omunwa gw'enkoko omuzama ino. Kitegeeza ki nti olaba omumwa gw'enkoko ate obuuza amannyo. Kwazani Museveni basobodde okukumba obululu bwonna mu bavubuka kubanga mu ggwanga lunna Museveni yawa NRM yawangulidde 95% kitegeeza ki nti abo bakadingo mmaani bakalyoki mmaani ebyobufuzi si saakaasi Bobi Wine agenda alima amayuni oba bewase n'ennamboozi bazaale ebimpimempeme byabwe bakole ensi yaabwe Uganda erina omukulembeze ayagala wa pulezidenti genda e Somalia mugende e Libya Uganda erina pulezidenti toyanziza